Okubeera ow'enkebe kisoboka, naye munnange omuzunzanjuki ne bw'okisa otya ogwa nnakavundira oba akamenke, asigala muli ye mukakkamu, ng'era agamba nti luliba olwo, luliba olwo, luliba, luliba olwo, luliba, luliba. Bannange luliba. Bino si bya Sserwali lundi. Omusibe tayita jjimbo. Nedda. Munnange, bwe bakulagirira eritta engabi, toyokya binsambwe. Ye ate kawumpuli agenda gwe n'okuba emisota. Kuba misota munnange, manya bumanya. Njagala owulirize ku bino. Nakugambye nti ku mmange kwe nteeterera. Okufaananako Kayiba Mukuukulu, nze nteeterera ku Lulasange kwe nteeterera. Yee, ne Kayobya ateeterera ku Zoobuuta. Bannange, mukimanyi nti nno Nakibengeya waakuba wasigala ssango. Abangi kye beewala bakijjukira mu buzibu. Empaawando ziriibwa kwa njala. Kyenvudde nange nfaananako omufumbalanga n'akutamira, munnange, olugunda, naddala ng'alimu embeera eya nnanjwenge oba okutereera ddala wamma, okufaananako eyagoberedde amalombe ku ngogolo oba okukutamako ku nakagongo w'enkuumantiribiisi asobole okututubika omutawu mu kyanaamirira. Nze Musisi Bosa Geoffrey Munabusiro, nkonge ya muvule nantagwira kyeya kimu kiwoowo omunyo gwa vvu atalina mazzi talya. Saava omwana ono w'Abambejja omukenkufu mu lulimi lwa Ssaabasajja era Ssaabasonyi waalwo kaluwoomya mu nsona lulimi eno ey'ekinini empomera enyo enyumira abantu okwetoloola Ssengendo Nabulamu, olw'okuba nti nno omuleezi waazo bw'aba anaazijja ku mabago asitukirawo era asitukiramu. Yee, ng'eyabulira ow'olugambo guba ku mutwe, gumuba ku mutwe ng'eyabulira ow'olugambo, kyava asitukiramu ng'eyatega ogw'ekyayi. Kyenvudde sirwawo kubategeeza kino ekyafaayo ku ngoma, engoma, engoma zino mu kifaananyi. Kifaananyi abamu bagamba nti yogeza ekifaananyi, yogeza ekifaananyi. Kale ono omusomesa Munabusiro, kakati tuli ku Lulasangeye, Olulasangeye, Olulasangeye. Twagala tulabe engoma zino. Engoma zino ze ngoma enkulu ez'ab'obutiko. Wano waliwo ab'obutiko. Bannange muwulirize, mwetegereze, tuli mu kusoma. Ebintu bino nno bikulu ddala. Ggwe olina kukunkumula bukunkumuza agatawulira vvumbi oba ago ge baayogerako agatanyenyezebwa mbuyaga, osobole okubaako engeri naawe gy'obisirisiza awantu. Ee, engoma esooka ku nga nva ku mukono guno, omukono gwange guno, omukono, omukono guno, guno, omukono omunafu ennyo, omukono omukazi. Engoma esooka nga nzira eno ku mukono omusajja ewali ekita. Engoma esooka eyo ye ngoma empuunyi, ngoma z'ababutiko, engoma empuunyi. Kaakati neddirirwa engoma endala gye tuyita kawugulu, engoma eyo nkulu ddala. Ate ne waddawo awo effumu. Bw'ova ku ffumu n'olyoka odda ku ngoma endala eyitibwa kasajja. Bw'ova ku kasajja, eyo ye ngalabi yaabwe eyitibwa nnyola evvubuka. Ngalabi eyo nkulu nnyo mu b'obutiko. Ezo nga bw'olaba zisengekeddwa, bwe zikubwa bwe baba nga babiibya amazina amaggunju. Kati nno amazina amaggunju tebagazina, wabula bagabina. Wabaawo omutendera oguyitibwa okubina amaggunju. Kale nno mu nteekateeka eyo, naye effumu lino ly'olaba lyesimbye gyali okufaananako omusezi ali eryenvu, oba eryesimbye gyali okufaananako omukazi ajjula muwogo, ly'effumu ery'ebyafaayo ennyo lye ngenda okukulojjera. Effumu lino liyitibwa kawawa. Jjukira nti nno amazina gano amaggunju go ge gavumbuza effumu lino. Kale olw'okuba nti nno amazina amaggunju ab'obutiko ate be bagazina era bagabiibya, oba kye tuyita okubina, munnange buli lwe gabeera nga gabiibizibwa, ate effumu eryo kawawa teririna kubulawo, libaawo. Kati buno obugoma obutono bwe mulaba wano bwe buyitibwa obujongo, buli bwe tuyita ensuku zaffe bbiri. Awulirako nti ensuku zaffe bbiri ze zaatuwonya enkolo olwa ggunju. Nkute mu nsawo bbiri, eya ggunju n'eya kasirye. Kakati ezo nsuku bbiri. Naye amaggunju go abagazina oba abagabiibyamu munnange tubayita abo bazzukulu ba ggunju e Bukalango ab'obutiko. Era bano bayambibwako mpozzi ab'engeye. Ab'engeye n'abaana baabwe abajjwa, abajjwa, abajjwa. Kaakati, nkyagenda ddala mu maaso n'okunnyonnyola effumu lino lwaki weeriri ekyafaayo. Munnange, Kabaka Nakibinge ye taata wa Mulondo, ye yazaala Mulondo. Kabaka Nakibinge kabaka wa 8 mu luse luno lwe tulimu olwakintu, ate Mulondo kabaka wa 9 mu luse luno olwakintu. Kakati kitegeeza Kabaka Nakibinge olw'okuba nti nno yali mu ntabaalo ze yagendako, manyi yali musajja mutabaazi. Kabaka Nakibinge yali muzira nnyo era yatabaala. Kale mu ntabaalo ze yalimu oba entalo kale ze yalimu, entalo ze yalimu omwo munnange mwe yaseererera, yaseererera. Kabaka Nakibinge ono mujjukire bulungi nti ekyamutwala essese kwali kugoberera omusajja omuzira gwe baamuzigirira, oyo nno jjajjange Kyobe ky'omubazzi oyo mumujjukira gwe twasomako wano, Kyobe ky'omubazzi Bulasa nga twamwogera nnyo, Sekakozi, oluvannyuma eyafuuka Kibuuka Omumbaale. Kabaka Nakibinge yali amugoberedde ewa Wannema Essese, kale amuleeta amuyambeko mu ntalo. Naye Kabaka Nakibinge era awo nga nvuddewo yafiira mu bunnya obwategebwa olw'okuba baali batega abantu abateganga ensolo mu budde obwo baasimanga obuya. Bannabuddu babuyita buya, ffe mu Busiro tubuyita obunnya. Kale yagwa mu bunnya. Naye omusajja omuyizzi lumu yali atambulatambula, munnange n'asanga effumu nga liri mu bunnya eyo oba bannabuddu bwe bayita obuya. Kyava yeetegereza okukkayo mu buya ng'alaba enfiira. Enfiira ntegeeza akawanga k'omuntu, nga yeetegereza ng'alaba n'effumu yagwa mu bunnya ng'akutte effumu, ng'akwatamu ffumu lye nga bwe yali muyizzi, ng'akalakala na ffumu agenda. Omusajja yali ayitaayita ng'awulira ekiri ku kibuga ewa Mulondo, ng'amazina amagunju go gafuuse amazina amagunju. Eŋŋoma ezo ze njogerako ze mulaba awo waggulu nga zifuuse eŋŋoma, nga zivuga ng'engalabi eno nnyola evvubuka esekebbuka, empuunyi ziwuuna, wamma ggwe ne zino ensuku zaffe bbiri nga kyekiri awo kibembe mugulu ng'olwekakuba nsiri, kyeyava akyama. Naye bwe yakyama abantu ne bamukazakaza nnyo, kale ne babuuza gwe effumu lino olijjeewa, nga bagenda okwetegereza nga effumu lye lyali lya Ssekabaka Nakibinge, ate yali amaze ekiseera nga ababuzeeko. Mujjukire nti nno Kabaka Mulondo ono yayagala nnyo amazina amaggunju gano gaayiyizibwa olw'okumusanyusa. Kojjaawe Gunju, jjukira Mulondo ab'obutiko bwe bamuzaala, kale Gunju ne Katikkiro we Ssekajja baayiiya kwe kufuna eŋŋoma eyo Kawuugulu n'eŋŋoma zino ze nzize nga mbanyonnyola emu ku emu nzize nzimenya wano. Munnange amazina amaggunju gano ge gabeere nga gazinibwa ab'obutiko gasanyuse nga omwana waabwe Mulondo, kuba Mulondo yali obwakabaka nga muto. Olwo nno awo entaanya yamala kujja, enjuba emale yeekiike mu kire nga Kabaka Nakibinge afiiridde mu bunnya, aseeredde. Ebyo ebyaliwo. Kale nno nange bwe ndabye nga kyetaagisa okubanyonnyola ensonga ezo, kwe kujja akalaako. Kati omusajja mukulu ono eyajja n'effumu, mulowooza byaggwerawa? Baamutwalako ne mu nvuba, naye ne banoonyereza obujulizi baabuzuula. Baagenda okukitegeera nga omusajja ono effumu ddala yalonda lironde, kuba yabatwala mu bunnya gye yalironze. Bagenda okwetegereza nga munnange effumu lyali liriranidde ddala enjole ya Ssekabaka Nakibinge, kubanga Kabaka Nakibinge baali bamumanyi, yalina akazigo mu mannyo. Bagenda okulaba akawanga, munnange nga bw'omanyi ebintu by'ensi eno, omuntu ne bw'aba afudde era akawanga amannyo go gasigala go galaga. Kale bagenda okulaba akazigo nga ye Kabaka Nakibinge gwe baali bamanyi yafuuka Ssekabaka, nti Kabaka bw'akisa omukono olwo nno tugamba Ssekabaka. Kale enjole ye nga kwe bakuba amaaso ag'omugumba galaba kubba, era omusajja mukulu ne bamuta nga talina musango. Era ekyaddirira effumu eryo Kabaka Mulondo kwe kuliweesa ekitiibwa ekyo kyonna kyonna n'alitongoza. Era mu butuufu yagamba nti nno amazina amagunju bwe gabanga gabiibizibwa effumu eryo lisimbibwengawo. Era nago n'agatongoza nti buli mulangira yenna ali obwakabaka gamukubirwa, gamuzinira, bagamuziniranga, gamuzinirwanga, era nga bagamuzinira si balala beebo ab'obutiko, bazzukulu ba Gunju e Bukalango, nga be bazina amaggunju mu maaso g'omuteregga. Kale okumusanyusa. Naye nga ensibuko y'amazina amaggunju otegedde weeva, eŋŋoma zino ozitegedde bulungi, tuzoogeddeko, ensuku zaffe bbiri ozirabye, nnyola evubuka ogirabye, kawuugulu ogirabye n'endala. Kati ekita kino kiyitibwa Mwenda Nvuma. Ekita kino olw'okuba nti ab'obutiko be bakivunaanyizibwako era kibaamu omwenge gwa Kabaka, musajja mukulu ayitibwa Luboyera ow'e Busaanyi yakuuma ekita ekyo ekiyitibwa Mwenda Nvuma. Abaana ku bigambo bye tunnyonnyodde ebingi bityo bye twogedde tebikirako ebya muwabutwa ku nkoomi. Kaakati Tetujja kwogera nnyo byampulula ng'omusale w'amatu ayambalira amayembe. Bannange, kisalidde mu ntamu, namwe mutandikire awo tegeze abantu ebyafaayo ebyo bye tusomyeko olwaleero obulasangeyo wano. Sigadde nze Musisi Bosa Geoffrey Munabusiro, nkonge ya muvule nantagwira kyeya kimu kiwoowoolo munyogwavu atalina mazzi talya saava, omwana wabambejja omukenkufu lulimi lwa Ssaabasajja era Ssaabasonyi waalwo kaluwoomya mu nsona lulimi eno ey'ekinini empomera ennyo enyumira abantu okwetoloola Ssengendo nabulamu. Omukulu Kayondo, Kayondo Edi, mukwano gwange, nkutumiddeko naawe waminisa eddimu lino tugamba nti bannange osomese ku bantu ba Ssaabasajja eŋŋoma ezo. Abalasanga emugundire ekitumbi akole ki? Atumbiire. Mugundire ekitumbi atumbiire, embabire tubabire n'abalira balire, kale oba zibalira zibalire n'olugebya lukalire, enkalira zireetwe, ebikaliriro bikalire. Saabalambye omukuluzi wa Martin, nawe nkutumiddeko. Awangaale omuti gwaffe ogubala ensimbi n'ebikomo.